Bo abasuubuzi b'omubuulo mu katale ak'omunyendo balajanidde gavumenti ebayambeko okutereeza akatale kaabwe. Enkuba etonnya ensangi zino embeera mwe bakolera mbi ddala nga bwe tugenda okulaba. Abasuubuzi ab'omubuulo abatunda ebirime abakolera mu katale k'omunyendo mu kibuga eky'e Masaka balajana olw'embeera y'akatale kano gye kalimu naddala mu kaseera kano ng'enkuba efudemba. Masaka City erimu obutale bubiri obunene era nga katale k'omunyendo ke kaasooka okuzimbibwa naye nga embeera gye kalimu tewoomya nnakabululu era nga kalina ebizibu bingi ebitagambika omuli kasasiro nga yakwaniriza mu katale kano. Kuraish Lukyamuzi, ssentebe w'abasuubuzi b'ebirime ab'omu mubuulo alajanidde gavumenti ya kuno okubadduukirira ku kifo kino kye bakoleramu babayambe naddala ku bisooto ebiyitiridde. Gavumenti etukwatire wamu egyetukolera ekifo kino ekyasigala okubanga tekirina pavers. Wano waliwo ekisooto kingi, enkuba bwetonnya ebintu bino ebintu enkuba ebitwala ebisooto ne bibeera biyitirivu wano eno abasuubuzi ne batajjo ne bagenda eri waggulu nga ate neno yenyini bakolerayo. Ono agamba nti enkuba bwetonnya tebafuna wadde ennusu ate nga n'abamu ssente bewola neewole. Abantu bino ba 5 ku 6 basobola okuba nga bakwatidde akatale kano okulabika nga kayimirirawo, so bwe kaba nga abantu bebakolera wakyamu tebasobola kubeerawo. Ssendago John, ssentebe w'akatale kano ategeezezza nga bwe bali mu kuperereza abakulembeze okulaba nga nate bakola ekifo kino basobole okuva mu bisooto. Okubeera n'akatale nga kafaanana bwe kati nga kalungi ne bakola n'oluguudo nga lunyiridde ate nga mu katale munda mulimu ekifo ekirimu ettaka nga terikyafuwaza ewalala tekirina makulu era tubagamba batuyambe n'ewasigala ettaka babeere nga bapeevingawo. Ebisooto bino tebikosa babirime bokka wabula n'abasiikiramu ebyennyanja nabo balajana olw'embeera ey'ebisooto esukkiridde naddala eri mu katale kano wamu n'obukyafu. Wali abakyala we basiikira ebyennyanja awo abakyala abo bawa omusolo ogwa buli mwezi ne wabaawo n'abantu abalala abajjawo abasuubuzi abamubuulo abaggyibwako empooza nabo bawa omusolo wabula awantu awo wasigala nga tewayiiriddwawo tewategeddwawo pavers. Naffe kennyini nnyini abasiika ebyennyanja enkuba bw'eba yatonnye tetufuna kasitoma wadde n'omu, naye ate batusoloozaamu omusolo ate n'omusolo baagwongeza. Batusolooza empooza nga tugibawa neweesanga nga olumu tulina n'okusikangana n'omugwa ne bana abawooza lwaki ajja n'ankubira ssente ng'ekyamazima nga sikoze. Nabukenya Juliet, kansala w'ekitundu kino ku division agamba nti embeera y'ebisooto tekosa basuubuzi bokka wabula n'abagulamu ebintu y'ensonga lwaki n'omuwendo gwesala eri abasuubuzi n'abagula ebintu mu katale kano. Omuluka gwa Nyendo ekintu ekyo twateeka mu bajeti akatale ako bakapevinge tusobole okulaba nga ebisooto biggwa mu ki biggwa mu katale. Byamukisa Ronald, Salt TV, Omunnyo.